twebisigadde mukaefuba okufuna ensimbi ez'okuzimba ekereziya y'omutukuvu James Makindye abantu abasoba mu bibiri yota emisinde egiteekeddwa olwaleero n'ekigendererwa eky'okutuukiriza kino. Omu ku beteeku misinde gino Haji Faruku Ntege Munanupu nga yeetabye mu kilomita 10 ono agamba omuzannyo gw'emisinde gwa mugaso nnyo okuma omubiri nga mulamu era akubiriza bannamakindye okwettanira. Therefore okuvaayo okuteeka ettaffaali mu kuzimba ennyumba za Katonda oba kkanisa oba muzikiti na buzimu kyonna kyonna nti omuntu aba talina musango ogumaziisa kubanga ekisooka mu byonna nti ebifo bino ebisinga obungi ebyenzikiriza tebirina abaddusi bavuganyiza mikilomita 5, kilomita 10 ne kilomita 21 era omubuulizi Dan Banyupe omu ku bategesa emisinde gino yeebazizza bannamakindye abagyetabyemu. Kino kwagala kwa muntu kwaba alina eri Mukama Katonda we era munabyafuzi waba tayina tajja kuwaba tayagala tawaayo tebamufosinga kiringa kuwaayo kuwaayo mu Bwakabaka tayina bw'ofosinga muntu kiyiiya obukiyamba obulamu bwono bera fiiti nobeera ng'oli mulamu omusaidi mutambula bulungi tudduka ne tuba bulungi ne tuba balamu oluvannyuma lw'okudduka ne tuba balamu ebbanga lyonna. Amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze.